omwami gwolaba agamba yakamala okubanga ava kulandinga from USA okusobola okubanga ajja okulaba mesach Semakula. Imagine abantu okubanga bavudde emitala w'amayanja okutuuka ng'ekikulu kiganye okulagako wano eno embeera nga bweri. Alright, embeera y'obwetyo nga bw'ogiraba mbeera ya kanyigo, wabula nkugamba omuntu kyetwandiise namungi w'omuntu angakugambyeko nti wali abaami balandize kuva bweru akanyigo kokasuse buli omu alwana kulaba Semakula omukulu ogamba otyamuganda wange abasajja nlaba engatto ngiretedde mu ngalo soka otubulire ono Semakula Semakula omusiime kino kyalaze alaze nti omusiime ddala ddala muntu musiime muntu wamaanyi nnyo nebaza abantu bonna bonna baza okwagira Semakula Semakula musajja wamaanyi. Embeera ogirabira otya wabweruwawo? Embeera obwedda ndi waka nekunyakunya wenyingira kamera wenjivamu angamba nagenda naye baaba nemmotoka wenyini wenjitadde muganda wange si byangu nenga thenga kamera ogenda okulaba sho baana bamaama kale katusabire ofune woyita naye nga embeera yoba ogiraba bwetyo bweri so wabula tugamba bugambi wabwe munda kisusse abantu ab'enjawulo kibatabuseeko nabo gwolaba agamba yakamala okubanga ava kulandinga from USA okusobola okubanga ajja okulaba mesach Semakula. Imagine abantu okubanga bavudde emitala w'amayanja okutuuka ng'ekikulu kiganye okulagako wano eno embeera nga bweri alright embeera y'obwetyo nga bw'ogiraba mbeera ya kanyigo wabula nkugamba omuntu kyetwandiise namungi w'omuntu angakugambyeko nti wali abaami balandize kuva bweru akanyigo kokasuse buli omu alwana kulaba Semakula Semakula omukulu ogamba otyamuganda wange abasajja nlaba engatto ngiretedde mu ngalo soka otubulire
Ono samisa Semakula omusime. Kino kyalaze alaze nti omusime ddala muntu musime. Muntu wamanyi nnyo nebaza abantu bonna bonna bazokwagira samisa Semakula. Musajja wamanyi. Embeera ogirabye otya wabweru waawo? Embeera obwedda ndi waka nekunyakunya. Wenyingira kamera wenjivamu, wenyingira kamera wenjivamu ngamba naagenda. Naye baba. N'emmotoka wenyini wenjitadde. Muganda wange si byangu. Nega think kamera ogenda okulaba sho baana ba maama. Kale katukusabira ofune woyita. Naye ng'embeera y'oba ogiraba bwetyo bweri. So wabula tugamba bugambi. Wabwe munda kisusse. Abantu ab'enjawulo kibatabuseeko nabo. I'm not going to be able to do it.